is banaye man simanya I don't know nenga banaye chumi afudde guys bino ndusi akusaga me unyiza even yesterday rwachi chumi ajana ndaba kuba yakubide simanga tomdi njagala kula bako mwana ne mugamba jangu ani waka neka de che unyisa sawe no kati mugenzi ne mwana ola mugenzi no simanya ina kumanya nenga rest in peace chumi mukama katonda akulamuze kisayo nayo najyo genze akusonywe bibi okoze eba nange simanya ina kumanya I really don't know, man. Oh, erinya sefu politegeza bwe mmanyi okuvuma mwebale kunsabira mbadde kitalya neera nga bw'omanyi embeera y'ekkomera enviiri zange nazireseeyo mbadde ku ddoozi ya bizigo maama nga siina kuusaayosa naye fulufiga kye wankoze walayi mu kkomera naddugaliddeyo muli mutya be baasonyiye bakadaama abafumbi bakuno mwenna be mwasonyiye nga nange mwene muli mutya mulaye nti katonda wange akola bulijjo mbagamba musabe musiibe gwayita mu kamera yange azunga olinga ebyenkowa bya bafana onoonyaki ayasa kyakummanyiira muli mutya bane mukulike mbadde ku mavivi nga nsaba era mavivi ganzirugadde nga nsaba ne ngamba atlist mukama singa atutta ne batatusiba bwaba tatusse omukyala tuvunaana atusonyiwe ne nebaza mukama katonda wange yesu kristo inshaallah mwe birenzi mwe ndi wano bategeeza nga mbagamba mulekerawo okummanyira mukimi mpangire oyo mwana chumi nkwanire oyo mwana chumi mpa ku namba yoyo mwana mwaka ku mwaka ekyo kye muŋŋamba mumpisa musajja munnamwe mulowooza nze tebinnuma saagala musajja yenna addamu kuntuma mukazi yenna munkwaneko kyamugamba ye ndi mubi nnyo ninga eddaala sola kwagalika ninga ababaati ninga amatako ga bafana guys don't excretement njagala okutwala omukisa guno ntumire ku baana abasajja besiiga omuzigo atha kayima ne muno wamu n'omukyala doniasia mulinga amatako ga bafana temutegeera ndi wano bajjukiza nti ngaennaku z'omwezi 24 ngenda kubeera wali ku tavernwood ekabuusu ku lwokutaano luno nyina abayimbi bangi nnyo kikadde super njagala mujje mubeewo okuyingira mutwalo ate ngaennaku z'omwezi 2 January nyina album launch ey'ebivumo ebipya nti njagala mubeewo mu bungi tugenda kuba tukyogera nga te bwe tukikulaga nti bwe tuba tugambye nti gano matako nga tugakulaga kubanga nga yaŋŋambye ssaawa yonna tukako airport andatira ebivumo ebivumo ebyo nabibumbye buli kye njogerako nakibumbye oba muntegeera Baby. Bannange, mwebale kusabira Joey yasumulukuse. Omwana wuno. Omwana Joey yono, yenze ya mumulongo sezamu, Nansi Chumi. Na akati mwebawala mwe, gwe aneti, ne Suzy ni ne munyime simu. Bulijjo kwe mumpa ku simu za mwane shooting a video, sewe le nomba sebe mumpe kwenye munga nanti mwankowa. Muli ngamba tako gabba fana, bulijjo video zen kwa tazi kwa tia ku simu ya mwe. Inza Chumi sagala kutuna wali na awi. Toina de ofanana sefu kwa nizo gamba. Wali mwana wa seka umaru. Tata wa yaani ya datubuli. Joey ya zade na yomwana taina wa de ofanana sefu. Omwana ofanana seka umaru. Iba ndaba yena. Abububububububu. Ndo zalama nebi yako labi yaba islam. Abububububu. Abububububu.